Happy New Year. Tubaniza nyo na temu mwaka biri abiri mugumu. Amanya gangi nze Haji Abe Mchibi. Oro tuli mshonji baita Asfe 2021. Loaded. Namanda Veronica Chiwanu Kabanange. Happy New Year. Sanyo so kuwela wano. Tuesu nze biri abiri mugumu. No. Na eno gotu watu miemu biri abiri mugumu. Yako mie wamra vieko. Biri abiri mugumu watu geno mwile. Ntutuma yuko mwile. Haa, yako mie omu kube kube. Kugume bugumu. Kalinga tukama tia chikangwe. Zama nyagange zehele nakalibanga vlijo. Kaswa home baking flour yinganu jitukosa. Ekore wantake group of companies. Edabe bakulia dela ni ntake bread. Kubiriza buli joko sa kaswa home baking flour atira no mugati ntake bread gwetuba tulia gwetuba tambulia mbega ilira tukume mirembe kichisingo bukuru mbisera bino mwaka gununga kutandika buli omche tugenda mmuchimanyi tubereba kakamu tukume mirembe buli omwa ayagale munne Uganda ya fefe na obulade bwa COVID 19 mucha tawanya no lwensonge yo yamba la mask bera na yo rubobera bera ne mask eno tambula ne sanitizer naba mungalo ne sabuni chikuru nyo akaka sabuni chikuru nyo okamanye Asfe, binji betuwa ugede. Tuwe yanza nyuma nange, abantu ababera na fe, abatulaba, abevula, ya abawa buli muntu yena, abuwe bilo wozo atesa na fe. Tuwa galo kuogela kusonga yobu gumikiriza. Gumikiriza buwe dembantu mumikwano, buntubulamu, oba mikwano jejifuse mibi, oba mbera. Chetuwa galo kuogela ku, abantu manji mamuvize out, people just walk out, natambla na hava, Never in a relationship. Omusajja natambula n'agenda. Omukyala natambula n'agenda. Luli twanyumya ku mukyala tewaliwo munango. Omukyala yafuna ekizibu natambula n'agenda n'amala emyaka ebiri. Nga tayogera na muntu olw'okuba omwami alina kye yakola. Naye ye ekyawa n'ava ne mu life gy'alimu ya A-class n'agenda yekweka ye ku bizinga nga gy'abeera. So kye tutamanyi. Bugumiikiriza bwe buwedde mu bantu, buntu bulamu, bantu institution mutagiteeka mu kitiibwa y'obufumbo oba embeera ye. Tunonya mirembe na sanyu. Kati nzo msajja bwendaba nge sanyu limpeddeka waka. Chovula nti abasajja kanena kuzino. Tuwe yongede nyo kutambula nituvawo. Msajja akwata mwobu gwewe busatu na atambula. Nabalekele mirembe jamwe. Na agenda anonye mirembe awalala. Because obufumbo obukubeera wa mobile relationship zonna. Basically it's supposed to be fun. Tekidwa kuba kunyumirwa. Kwagala na ku wakati wumana kee mirembe na utuka wafatuchita konkona muti nobera unga ze mfuse konkona muti ondo tan omusajja akowa eno mukazi omusajja akowa kati nze njogerera mukazi msajja nze mukazi simanyi neda nze njogerera bonna njogerera nze njogerera msajja abasajja bulibula mukugongedde utukonkona muti mu maka kati let's talk about serious issues nga tugeze conjugal rights in one way or another. Bacha chisinga dalo kutabula abantu conjugal rights zangi ngo musajja oli bwatandiko okuzindinayinga abasajja olumu atambula nye wakwa kutwa chikiza tozichukeza mu ate ngomo eh that was the problem by the way bacha tobaka ato omulala naba nti omanyero je tugene no mu myaka ja fiji ja 5 mwezi 3 mukaka gamba omuntu amsini na kitu oba nembera ayo nga nawo tukanga okoyo bokola ki kati ato mchala yina akulabanga gwe nawo amumye conjugal rights ze abone ba parting da weje miyaka mbate mchagira nyo aboko wanyo aboko wa oba no nedda kati ogatta nemirimu limu na bichino okowa kakati ate na kino njagala nchogere abantu abafumbiriganiddwa emyaka tegikwatagana bulungi nga lwo gap nnene mu myaka omusajja oli 5 omuwala ali 2.5 mujja kwesanga nti ebyetaago byammwe byawukanira ddala nti omukyalo ono 2.5 musaayi gye guli ogwono 5 gupoyepoye
chitufu. Uchegeja. Ebe vyo na consideration to be taken to be dabe. Na yenze, ngo msacha, nze njia kugamba vee. Nze buwentu ukawu, numarake mirembe. Eche chisingo kujaba sajia waka. Na agenda na afuruma, kumarako mirembe. Echo kubili, nchidamu. Buliroli gezaako okunzi jamu darali ange ngo msajyo mfure mchara ufu. Mm. Kwe mchara wame. Haa, mwana. Nanonyi yako jemampito msajya wala. Mm. Thank you. Eneze, nze nga, mwa mimi chibi mutufu. Mutufu, na ya I always tell people, it takes two to tango. Jaluzungu nyebe. Ababi, actually, we go around in circles like this. Nze buwenti uwe nchilo uoza. Nti, gwe toja kuganti siku konko, nangana umazeke mirembe jange. Toja kuganti nkumia simanya conjugal rights. Let me tell you, biology ono mwami mchibi, katonda yeba zibu wasoma koke chitono tono. Science womu kazi na womu sajara. Science womu kazi na womu sajara, wechitu kakubintu yebe yogambia conjugal rights. Tebifana gana angako. Katikuwa ulidi za mwami mchibi. Naba kwa zeko research bagamba, all a man needs is space. Ochitekeza, what a woman needs is reason. Ekintu ekyo okubeera wo kakati gwe beera nga wasibye ontabula omutwe kati lwaki ubiteeka mu reasoning yes science ate kiriwa mwami wachibi yakunyanya ubiteeka mu reasoning yes science Eva na Adam bateeka mu science tewali Eva tewaulira stani wa yamugamba yakwata kibala nakirya naye tewaulira bwe yamugamba Eva ye muntu wa reason from day one oba reason ye mu misleading oba te misleading ne musota gwa mugamba gute kati nokankubulire ifero lyose no lete nsonge ebyo bi reason bi muleta mu nsonga za conjugal rights ebyo bye bitumalira kuddala emirembe ne tunyiga namwe why start giving me reasons mwami mushibi tuli mukuyamba abantu namwe obutagala ku recognizing anti abakazi bali set differently we are set up differently echo that is for a fact omukazi n'omusajja sibe bantu bebamu however nzate tugenze je chigwana neze bade njagala tandikire no je chitandikira nti mwagambe mwembi te chituleta together kubana mirembe to make each other happy okitegeera okubeeragana naye let us face it ebintu eno neye nyine je bitandikira ebisere ebisinga people are not together because they want companionship people are together nze nabagamba alabi omuwala yakanga muchala wa phone camera woman nagamba kakana kaja kunyumira mu dilo lyange njagala owulire je bitandikira mwe muzango okuddako mwe basajja okiwulira ne oba nagamba naina shere ne chinumi omuto kati omusirisa kamukube kakana kati mwami mukibira bayo entandikwa ereta so ne tudda ku kibuzo kicho wagamye nti nsi yeyo nonese buguminkiriza bwe bufudde biche bifudde nze nkakasiza ddala ensi yo egenze yeyo nonese the real reason for marriage abantu si ye baleta okubeera bonna anti abantu obufumbo bagezesa bugezese abantu bagezesa bugezese nganga potoka nganga potoka nganga mazo bagocha nnyo gocha nnyo kandabi nateka yichigiri abantu bagezesa bugezese people like, I agree with you people are not in marriage for the sole reason you're fool they are there either nga yegama obanga ali ku stage a planning a next obali mu transit or to prove a point yes wabazadde babakanya ufumbirwa di echaro Hereni ya fumiru mbaga nangi kanji fumiru nda mulage. Ibiwe bitu. Ataba sajia. Wajifa wa sajia tuina chituito kumenya rekodi. Mbiyo chisiro. Fetumenya rekodi. Na ganti. Jagara bagaranti oyo vero. Kurekodi kwendi. I know. Oyo hereni kurekodi kwendi. Na chuji ichili. Katiza owe kugambi dati yomusa wongusali ya basajia. Mkutana dada ni uliza. Mukutandikira dadadada ensi mukutandika omusajja yafuna omuchala ya otegera soka ti kwa musajja bobosaze wonti omuchala gwogenda okufuna tomufunye rwansonga yabo fumbo nti omwagadde yo spoiling the whole institution from the start anti kati zenzi janga njagala omuntu oyo mufuda akawala akukaka akakamera nkagala kati ngako kanziga mwamushibi tochi confusing okwagala akawala akakamera kanu no kwagala obufumbo no mwala wa kamera ono bintu bibidi byanja anti we mwagala Ninyagara mufumbirwe obamuwase. Kale it is okay. Kale omwagadde then oyagala omufumbirwe omuwase. Still mukozi sababu mukozi obwongo mtu go yagadde ngogenda mufumbirwa ngogenda kwera naye oso mu studyinga. Ngato yagala kwa no mtu ina points ezimze tu tunulira. Tukola list ye tu checking. Tunuli omuntu ono mu testing ngabo oyagala kwa ogenda kwera naye for the rest of your life. Mr. Kjemukola vero chaagambi. Gwo mufuna kulumye oli omulala. Tofudde your repercussions. Tofuda yo mugenda kutambula mileage chino yo muntu. Kochitegera. Gundi abantu banji nyo bafumbidwa mu mitendere jyo yagala.
As I know the relationship of this boy, you know, in fact, this was a childhood sweetheart. Never young about growing into this relationship. Never from Masumu, Somero, family in Zimanyigana. They took time. Never took kind of a family, in a glorious wedding. Never turned to Kokora. Burundi, nyo, Mchala na linya madara. Kasea linya madara na afuke problem. And the man na jamobu goiwe na atambula na atambula. Atunja chena chenyizo kogira anze. Ndoza andaba anti. Tetufuda yoko etegira. Yeah. Kati umami yote ya tegira mchala. Ya mutegira. No, lina kwa mkugambe. Wakati yani mutegedenti kati umuntu wange. Na mufuna tushari kulevo ya wazi. Kati level ya wazi. Ne approach jari ino kuchuka mungu. I have to accept. Mami uchi. Nikakati asituse muko. Bwa mutakirize. Ya problem wegendo ukufa. Atenga chichichi. Yes. Kati wabo chuse mstatus. Hey. Nofuka tugeze chief justice. Hey. Hey. Kati chief justice awaka. Hakuna kitu kuwaka chief justice. Mwami mchivi. Haba. Hakuna kitu chikuisabu binyera. Haba miasikati baisabu binyo. Nee. Nse ngamba wenti. Haba ntubategero wa bambi wa bachala. In life there is always a price to pay. Buli chitu wachisa sulida. Bonono nyomu kazi. Aleta atano kumeza na wengoleta atano. Chadulimu kuwaga bantu. Echo vera at the back of your mind ngochi. Manyo nogwe nafuna alivuati. Bonono nyomu kazi ngevi edda webi alinga. Zira chevaganti society just yeyonone se. Mwami mchibi go wachi ulira woku vedane do. Musajia imi diramba tunagamba zeno nyomu kaza inache yekole dewo. Wekulobi ulira. Ne ya teru wacho oyagala inache yekole dewo. First of all. Toyagala kumanya byabijja kuba nayo nayo issue ndala mwami mchiri mugenda ne muwaga wano ne abakaza abate mumanje bajja bintu ebyo nza abantu mbagamba oyagala chinyirira mwami mchiri tumanye saa weno genyamba deje yavudde mongamba byadala oba bila shoga ka sele mchiri nina program jemba denda bakumacha omwami agenze na agamba ko omwami ali eyo ngoloza mchala otogenda mukwata de ne 10 okimuwe enviri zinyirira ayambala bulungi nga tonunji za benga si chikumi cho that is a problem manya ati ebintu ebyo bina we biva nze sigana mchala by the way nze siwagira dala musajja alumya mukazi atamwa bintu byayagala atamtwala ko out oba kumwa kirabu oba kisitwagira na yenze omuntu kati ngoyo kwembagami nga tu grow inze fenna ne tuva ne jetuba de nga twena na mulimu tugeze nembera wo for you nga nayo nobera wo for me ne tutandika nze ne providing along the way nogenda nga ladders ozirinya no tuuka kati ate bo tuuka gwe chongamba mbo ntandiko kutuuka nkuru ya rising leri wa guru joli nedda anti kati omanye ekizibu abasajja bayine entondo munansonyi wabami naye omuchara omusajja nga yino omuchara bavudde ku level ze zimu omuchara nagenda nga alinyalinya abasajja bafuna entondo nedda yes chito anti mwe abachara naturally you don't know how to manage that fame, that success, mubufumbo. Nabasajja temuchimanyi. Temuchimanyi. Era abachara, kankula abachara banji nyabali mu position zeze za waguru. Okuja ko, nga obaba amubulirira batya. Obaba atya. Ya sigara wansi na sigara nga nomwami wa chamuita ngayi. Atuwa mba mwagala na kuchuchusa manya. Ngambele nga nze mwista nakarema. Katika kwa example, mtone inyo. Omwami, abasajja, omuchara bwalinya kudala. Omusajja bayagala mutu tinganga ngeno je yali kati oyogedde chikuchicha conjugal rights duli nali wendi nga onga nnyo tokwana liwo 24/7 ne kati mfunye omulimu obandi just magistrate or something nina sawa ntono nafe mibidi ya fejiko na yo musajja bayagala kuchunyenga bya kuchunyanga rulingo ochali ku kwebale nnyo kati kati bofuso byakola bofuso wechitalo ebyokola bitono ebyokola bitono ochitegera eh wama kwebale chileta mwami mchivi ruli wande kanga wakanga omulimu gwange kulongosa waka kukufumbira mmere no sanga nga tude mudiro ntingeshi kati kabe kasinge gonsoka ne waka mtu sasawa nyaza akiro neno lyoko okola obusukutu oyagala mmere nzizeko mu ndagala oyagala bichi ate tulyoke tugende mu kisengeze nakuzukuka 10 ne mwezi okumacha olyoko ombonya abonye kiro kiramba mwami mchivi tulina okutegeeragana che kugambe tule mu okutegeeragana ati katuno okutegeeragana kakati okutegeeragana oku kulema ninjogera oyogera otya nange kwecho onjerega boto busuku tu onjerega busuku tu obo nyinyonyola oyagala ntegere oba we powder obo ebyo oyogera otya nange kwecho am I supposed just to accept gwe yingire chovola bankubulira nange bemanyo mchara yali nyamadala manje nyo msajja nasigala ate nyo msajja byalimo kutegera naso kampe migo super
Mwampa emigo super mga katate emigo na juna ajivaku. Nata niko kwe kule fujo. Wakua te embera nechuka. Ato msaja naruwala nga to mchala ino miyama. Kakati. Songa bwedi. Nenga chenganti. How do you address such an issue? Omcha chiringera vice versa nango msaja nga madala gari njene gatu ukeyo. I'm supposed to talk to mchala wangi. Okumunyo nyora. So siku kumugamba buchibu sukutu. Sukutu na kwe palawuda. Olwe palawudo. Tulina kutula ni tuogeda. Ensonga buli omuna ategera muni. Ate na awe. Not I'm taking many problem relationship in a way to come to not taking a money for granted. That's a problem. On subirant in Yachitegera, which we tend to on subirant in Yachitegera, and got it to your get denang. We have got what you are going to get it, got it to take it to your get deco now. They are supposed to. You expect us to understand automatically. Yes, that's what I'm telling you. Oh, it's not fair. If it kasigati is just idea fair. Godi mukyala era bakikutendeka. Ero chikuliramu nti oyina okuntegeera. Anti kati cheche. Oyina okuntegeera. Mami tuli ku generation yenu. What anti so obuza nti mulembe gwe gutabuse oba nafa abantu patience ya fix ese. Ekitufu kiri nti emirembe gitabuse tusiba wano bulijjo tuogera omwala wa musanga mu bbala nganya walajiwe munaku bidinga omutipi olubuto. Waisi emyezi sato agambe tugende tuanjulwe wafu. Tumanyi, tuina na chomu manyiko. People are married to strangers. Ochiteke damu anyumu chibi. And even if they're not married to strangers, nafefe njina abantu, we hide a lot in ourselves. Omuntu omutege edamu, nze mwanyumu chibi COVID yonu. Era ndifa neba za katondolwa COVID. Yabi zibu binji netu iza abantu mu COVID yonu. Nze abantu just bembera na bomu nyumba iwaka. Nina biyemba tegeddeko. Tisingate tuwali enkirozidi mchifochi mungu etu. Yatene chinde tila bambi mwaba fumbo ba appreciating. Banange buli muntu ategeera bubwe. Okitegeera. So my point is, nti olina omuntu ono, buli omu yava uwe nono yava uwe, kati time is going to come. Otunoga mene bane kiki kino kyenateeka mu nyumba yange. Olina ku appreciating abo appreciate nzina ogamba nti owange. Omusajja mukulu okukwatamu obugugu bwose, omusajja mulekera awo nno bamwami mu kibi. Ago magezi ki? Ne bakitaffe baagumiikiriza. Tekibanga nabo edda. Bajjajjaffe, bajjajjaffe baazaala abaana abatali bajjajjaffe basajja. Naye omusajja yakirekanga mu kiraamo kye. Omusajja okutambula n'ava awaka. Omusajja okutambula n'ava awaka. Chiba chituse kulevo nga tacha asobola chikonte ininga. Mbukumi ikiliza kwe mkende. Neda, kankubuli. Banda angenu no msaji okuwela unu. Edachino nchiteka nyo kubachara bali nyama dara. Bogende nene nyo, ama kaga sinza wa saji okutambula ni gavamu. Abachara bali nyama dara. Obaba funye kusente. Nibata niko kwefula, chibate, okufuke chila chibatari in the beginning. Atena roza nti. Ajia kunsimuliza ako, kati atawa chala boe mufu na sente yu mdugana. No ya galo kwesa suza bie na kwisa. Eni mbutari na sente. Nse no mkoro kuna wadeku. Kwa munga mbobu gumichiriza. Nse nangu msaji ya bulijotu manyenji umwana wafe ni mungu kwa nukwa. Na kategiranti umwana siwa ayu. No msaji ya ngachisiri kile miaka abili. Hilo umwana mtuwele kumkoro kuna kuku. Kati gwe, akasera kanu, nse njagaro mbulide. How many men or women can tolerate that? And kati mwami mchi. Anche tukene chama tuwebo no. Nechi ya tuwoke denyo ni tukama nti mwurembe kuchuse. Edda, tetuwa linga mwurembe kwa wachara kufuna mainja kusinga wa sedi. Nekati zendozo mwurembe kwa kuchuka. Nedda. We should all embrace change, not Nedda. Only you. Nedda, kwe wabeda we jinja nga jetuli. Mange ya inama inja kusinga mzei. Mzei ya liyako na mfactory, nga foreman. Mama nga msubuzi, nga fuge moto kaza abeda Nairobi, abeda wa tambula, akora ulichimu. Ye moto kaya zivuga na mchimine sente ya wakaya tugabirako. But she stayed the lady she was. Amaka. Nati tata woya tegera position yo. Abasajja abo abagolu diabeda tetucha abayina. Abategera nga titawo ya kula. Tuwa alagawa. Wetuli. Chakucha. Wetuli. Wetuli. Abasajja abagolu diabeda tetunonya. Wetuli. Kwa ye ya tegera position yo ne mchala we. Na chikiliza. Ne bakula chi. Ne bakachinga. Ati no mchala. No mchala ya kiliza na kakana. Na sigaranga mchara mumakago mwami ono. Zikiriziganya nawe. Echitufu hereni. Amazima tulinga abali mu relationships za competition. Omukazi kulaga msajja nti eze wendi. No msajja kulaga nti nange wendi. Echitufu chiditeri yaba kazi ba yitirivu nyonyo. Habachi waji. No gwoliko yoga ina nechafunye. Kankubulire mwami mchibi.
Obufumbo obusizo zanyabiri kwe mukeka kaza akataina na sente mu nyumba. Nika kinene kajogo musajja. Nokacha ruka katira bakano. Fenno. Ne tulira obusungo mayi mami chibi fena fe ba coach. Bitu nyumira. Tuli ba coach ba spectator. Ulira obusungo. Nokagamba kakati gwe wepikachi. Chiruma. Ngolaba omuntu aine chintu chaina nenga achizanyisa goge gemazima from both ends ochidaba chiruma abakazi bafuse chitagase naku zino ba mwayi 7 yayo nonya abakazi nze sichimanyi amanyi gumu bilinga ngenda agenda kutwala mukote ofenga omuyamba ochitegera naye nga nabasajja nabo ekintu kino mujja genda muchiterera mpola jo mukazi naye otuliwa mujoganga no mulinyako natambula nasigalawo ekati omujoga bidi mwami muchibyo okungambye myaka ebidi nga planning escape tatujoga bantu bamwe tatuba joga era teri musajja very na joga muntu out of nowhere omusajja okutani ko kujoga oba oyina chewa mukoze oba omujoze nga yagala ko okakati aina okuredeeming ekitiibwa kye muche muito okujoga aba redeeming ekitiibwa kye ekyo musajja tebambuza java bamwaniriza bamukulisayo tebambuzo banaalia ate sikubuza naye atende sikwaniriza ati otekedwa tebambuzo banaalia bamujulira tebambuza jalaga bamwagaliza olugendo lulungi ebyo bintu byebya bwe mino kutegera mu byimtagala ko kati no yeno reality kati nze yatuzi bwa kino chenkola mama wange ye obajja jjange to yakubuzanga Jehova ate nakwaniriza nze sija kubuza Jehova naye sigenda kukujulira mmere gati mwa kitujula echo sitachindi mu deka kuno nabantu Nedda. Deka kuno nabantu omukyalo tetekeko. Let us teach men to be responsible. No. Togenda genda odesa wa mukaga kati tulina mbudde bwa curfew. Bwaba kugulide webaze Katonda. Emmere bwe bageri kusigiri nacho chebalize Katonda. Katolaba awe buganide. Hawo yensonga lwaki ntambula ne ngenda kubanga gwe bwebanga lyono gano. Ati nejo ono jabi enjo kukola. Nedda. Tubazanya bulija tugenda kati abakazi tweberera. Nedda. Walking out is not the solution. Why? Oh, man, you're already jolaga. It was. Juki nanti neno joduka. Chatandika nga eri jolaga. Ochitake nanti mai chisajuka. Neri jolaga chidja kusajuka. Leka ngende chisajuke ngende. Kati chichiche tumamba. Ato bako wano na uganyo kukiliza. Kati vero go imide mukamila na ugamba bantu nisijia. Ngalo chito jula bedi. Wachoru wayo. Kati inkorinti ya ngavude kutere tasawa tano chitu. Ah, yejuna mwami uchi. Manjibulu uji muri munda. Nchecho nchitegera. Ate no mukazi agano kujulira mwembera bwetu ate naye abakona kizibu ku mutwe. Kitu kitugula. Obira uvawo. Mva kola. Chi. Emirimu. Mami muchi bikatishi na. Obuchitugula kitugula. Omuchale yali nyeddara ono chayogera kono magistrate. Nkomi akomi osawa nya. Gweto omuli minda minta mugo omuli mugo gugwa na saa kanga gwa misana. Kati akomi okusawa nyeze. Che kugama to ino tegera muno. Ate la kuwa subiro kwa samu sepichi ajure mele. Sometimes you have to be considerate. Ani kuwa subiro kumena wo ajure. Nize. Nize. Kana gama mwa. Nize nzijule. Kakugambia mujijula. Hey. Wabula ya jalinda wa. Afumbe kusata dene sande wali. Yes. Okay. Omusa na tuwa mnena fetu. Fine. Tokora. But bila in charge. Omanyenti nonaria. Yeah. Bera in charge. Nekwe nobera tomanyi we naride, tomanyi oba nambadechi, tomanyi bana bwe babadde. Okay, tochikoze, tochisobode tofumbye. Ne manyanti no oli afumbye. Simple call ngina kuzina mwina masimu. Gugundi. Daddy omufuddeko. Nga maidi gwe mbuza. Daddy omufuddeko. Daddy omufuddeko. Bali de mbere. Ne mwana mubereyo, oba tomanyi oba ndide, tomanyi oba nebase, tomanyi oba nkoze. Kati oli omwana. Aluwa? Omwana we myaka eno olwate. Ati omwana omutona ange anjawulo ki fena tuli ba baby bo. Tuchalimu asfe wano katikomeo katuve mulango wa kamba fe.